Alright, it's Prejan Media TV okubanga mawuliro gafuna bulungi nnyo ate era nga oganyonyoka bulungi nnyo nga bw'otuwulira. Bamute Andilanda NC. Kati nno twakitegeedde bulungi nnyo nti omukulu amanyiddwa nga Dr. Hamza Ssebunya yasobodde okubanga akyala ewaabe waba Rema Namakula ffe gye tuyita ewaabe tumanyi ng'era bapangisizaayo kale. Naye kale, anyway, kyembadde njagala okuba kigamba nti omwami amanyiddwa nga Dr. Hamza Ssebunya kyo ekituufu kigambibwa nti ayina abaana abakulu nga bw'okiwulira ensi b'ebadde tennaba kubanga etegeera. Omwana omukulu ndowooza omulaba awo ng'ali ne Rema Namakula. Omusajja ono Dr. Hamza Ssebunya kigambibwa nti omwana ono omukulu owuwe kyo abadde tasuubirwa kubanga avaayo era yali yamukweka naye wano mu kunoonyereza ebyama bimaze okuba nga bizuuka. Byategeerekesenga omwami ono w'alina omwana omukulu ennyo nga bw'okiwulira. Omwana ayagala ogenda mu sayizi z'aba Rema Namakula. Awo nkubuuliza omusajja azaala obudde bukyali oba just. Kale komenti nga naffe awo tugambe ekituufu ekiriwo. Omwana ono Dr. Hamza Ssebunya gw'ayina olowooza tagenda kubanga asatulamu ku famire eno eya Dr. Hamza Ssebunya ne Rema Namakula? Komenti nga naffe awo tugambe ekituufu kyagenda okubanga omwana ono tagenda kubanga asatula family oba agenda kubanga ayongera kugumya family. Likinga, commentinga and don't forget to subscribe.